Kale nkukulisa bukulisa mukuumulamu kuba bwe tuwumuddemu tuvuddeeyo nenga nti ekitundu ekisooka kitambudde bwe kityo kyali ku Salamu TV olutimbo lw'emirembe. Nze Ibrahim Ali programu omukeeze tubeera naawe okuva ku bbalaza okutuuka ku Lwokutaano ssaawa emu okutuuka ku ssaawa 3 ssaawa emu tusooka n'ebifa mu ggwanga ebweru ne wano n'ebirala nekuyitira mu mpapula z'amawulire ate kati ensonga mu nsonga essaawa ziri 2:05 eziyiseeko. Nina Meya wa masekati g'ekibuga Kampala Central Division Salongo Charles Musoke Serunjoji. Bwetuli era tugenda kutulira ensonga nyingi nnyo ono kaawonawo amukuba ekiso naye naawona waali. So olwaleero ensonga nyingi ze tugenda okutunuulira. Bwe tutunulamu ekibuga kikyalimuko ebikaluba oba ebirumira. Ekibuuzo lwaki Kampala akyagaanye okutereera? Bagenda kukola ki? Tuli mu kwebuuza. Entale zibeeramu ebyobufuzi yiri bakirira yambuka. Waliwo ababifunamu, waliwo abalwana naye bo bafunirawa. Bingi birungi si birungi. Munnakamwokya mwatuula si bwe kiri. Bwe kiri. Sanzo okulame. Kaliso. Oli otya? Jendi. Obulamu buli butya? Obulamu bwe butyo 5-5. 5-5. Kati naawe tukubalanga owa ghetto. Onze. Kubanga obadde mukamwokya wano nga wooyiribira. Ekikulu nazaalibwa mukamwokya. Awo oli wa ghetto. Mu 1965. Bakuzaala 1965. Aha, bali abalamu. Okubala okwangu oba mwemeka? 53. Owezezza emyaka 5. Ng'oli muto nnyo. Wow. Ghetto endabiridde bulungi. Ekulabiridde bulungi. Nkulidde. Era nakati mwendi. Awo ekamwokya mu Kunta Africa Zone. Gwe wooli era wookulidde paka kati. Mu ghetto tulinamu abantu ba ghetto tuli baawufu. Mulimu emitendera. Soko mbulize ku Munnayuganda tulyoke temeeteme ensonga zonna. Mbalamusizza mwenna bannayuganda abampuliriza. Okusookera ddala neebaza Katonda eyabayisizza mu mwaka omukadde ate abaleese mu mwaka omujja. Bannayuganda mwenna mbaagaliza omwaka omujja omulungi. Nze mbirivinga nnyo mu kintu mirembe. Mbaagaliza emirembe, mbaagaliza okwagalana, mbaagaliza enkulaakulana. Mbaagaliza okwebeereramu. Beebeereremu. Naawe oli omu ku bayimba engule. Ng'olwanya entalo teziri kutula. Nze sirwana ntalo. Naye mbeerawo okulaba nti neegatta ku bannange abayagala Uganda okubeera obulungi, abayagala enkyukakyuka. Kakati nze bw'olaba nga neewaddeyo nenva mu bannayuganda bagamba nti nno embeera eno si nnungi. Neŋŋamba nti nenfuuka omuwabuzi. Nkiraba. Omanyi ebiseera ebisinga buli woowawula ekintu balowooza olwana. Ekikabe mu famire. Nga taatawo akola ebintu byolaba nti tebiitwala famire bulungi. N'owabula. N'ovaayo n'oga nti taata ekyo si kirungi. Taata wandibadde okola bwoti, wandibadde okola bwoti. Taata n'agugubira n'agaana. Taata n'oga naye taata kino kiki? Ogenda okulaba n'okugamba tonziikanga. Tolinyanga tonziikanga, tolinnya ku malaalo gange. Ne mudde amagambo oyo omwana yanjeemera naye ng'omuwabula. Kati okuwabula omuntu si lutalo. Era nze siri mulwanyi. Ndi muwabuzi wa gavumenti, ndi muwabuzi wa bannayuganda okubategeeza nti kwange n'ensi yaffe. My friend, this ensi does not belong to an individual. Ensi si ya muntu omu. Terina nyiniyo. Nazaalibwa 65 mbuzayo emeko givaamu. Naye nga ngivuddemu njire sentya bali bannange ensi gye neeyagaliramu abagiteekateeka bo lwaki bagiteekateeka neeba nti njeyagaliramu nze lwaki wendi nga sisobola kuteekerateekera bali abalijja. Ekyo kye tuyita sustainable development, sustainable growth. Nti ekintu kyenkola kati nga nze wendi nga bwe budde bwange okikola nina okikola nga nteekerateekera abo abanajja bye tukola nga opposition. Amina. Munnakamwokya Munnayuganda mubuulire amannya mu bujjuvu gonna ekifo kyaffe omaze bbanga kikati
kuba meya mu Central webale nnyo ssebo okusooka walina akantu kewayogedde nti meya gwe baafumita ebiso kaawonawo mu kalulu ako awo njagala okutandikira nga njagala ntuusa okusaasira kwange eri meya mu Poland mu Polish gwe baafumisa ebiso nalabyeko awo ku lutimbe nga ndaba baga yafudde babadde bagamba yafudde ayinza okuba social media ekyatuwaago nabirabira na ku NBS nti Polish whatever dead nabirabira ku NBS ku mawulire awo nga akatambi katambula so bwabanga yafudde ntuusa okusaasira kwange eri famire ye bwabanga akyali mulamu nebaza Katonda naye awo njagadde okutandikira nti bannaye embeezo tetuzeetaaga mu nsi yaffe omukulembeze bwenvaayo neŋŋamba nti nzize ne bwemba nga ndi wa opposition nga tonjagala owulidde nzize nange okugatta ku ekyo ekiriwo okuba nga ntereeza eggwanga kati okuvaayo n'onfumita ekiso is not good era omuntu eyakikoze bambi omukama amusaasire naye yakoze kikyamu nze Sserunjogi Charles Musoke Ssaalongo ebiseera ebisinga abantu Sserunjogi tuli babiri mu kibuga waliwo Sserunjogi Emmanuel Owedembe Doctor owekawempe kati ye Owedembe simanyi oba nze ndi wafujjo arenga mwenna muli balugave fera tuli balugave ate omuwafujjo yoli yagamba ye Wadembe but that is what he is. That is how he has branded himself. Ate nze Sserunjogi Charles Musoke Ssaalongo kati nze musinzaako kitiibwa ekyo kubanga kyonna kikolerera akinoonya kibuze kikyamubuze nabulaba alajagana nekwatako muga jangu nekwatako nkulage talina waaka kati Sserunjogi atalina waaka nze Sserunjogi alina waaka okay that is a joke mbeera kamu kyanze meya wa Kampala Central yeah so ekyo kyedi kubwa meya kati mazeeko tugenda mu myaka 3 tuli awo ebiri kitundu ekisanja kitandise okunyuka neera nga neliko chairman wa LCC lera mu Kampala Central nakomyewo obukomi okuba nti kubwa meya okuba nti negatta n'abakulembeze abalala tulabe nga waliwo kyetwongera ku musinde ogw'okuweereza bannayuganda n'okukulakulanya ekibuga emyaka 3 ekisanja bw'otunuddemuko kululi waliwoko nga embirigo si yamanyi nnyo mbijjukira akantu kano wakampadde okunywa chai kanjira chai kakajje komanyi fabeeka mucha ekikopo tunywera naye ategwe obisaanikira tewali mutawaana nzikiriza nywereko ku kikopo nga bakinjigiriza nga bwe kirina okuba okutwalizaamu bwa meeya kati wooli myaka 3 Kampala bwe mulaba kati alabika akyaganye kiki ekiganye Kampala okutereera gwenza okuba ekifaananyi kyolina kirala ku Kampala naye ffe tulaba ate kirala omanyi bw'ogamba nti Kampala akyaganye kisinziira ku ango w'omulabira ne kikyosuubira naye Kampala kati gwe tulimu kati ne eyaliwo eri emabega tosobola bikompeyalinga kizibu nzijukira Kampala ebiseera byayiga owakolera oyo muleke owulidde yali mukyamu nnyo ne tutuuka n'okuteeka tenti emulago bannakampala wali mu kisaawe babalete bayiwaawo ng'alimu entuumu z'ebisaaniiko nga buli woogenda ntuumu za bisaaniiko olunaku lwaliro kyakiraba nnyo era ne bwowulira kolera ojja kuwulira pockets babiri bavudde eno basatu wali bana kabowagingi owaayi sobolaga nti alina enkiso kubanga nawuliddeko nti naawe mu kisenyi 3 newankwadde minisita yagambye nti gwabadde musujja but obubonero weebuli so ogenda okuba nga magnitude ebizibu gye bibaddeko emabega nakati bigenze bikendeera kati ekibuga leero tokyasobolaga nti mulimu entuumu za kasasiro so waliwo change eyo bw'otunuulira n'otunula ku nguudo
bwogenda otambula Kampala ojja kula nga enguudo nnyinyo zikubiddwa kolansi. Okitegedde nyenfuufu egenze ekendeera mu Kawempe olaba enguudo zikubiddwa kolansi, mu Lubaga zikubiddwa kolansi, Nakawa zikubiddwa kolansi. You cannot take that for granted. Era ekyo kiraga nti waliwo obukulembeze obuki obulungi butambula. Bw'otunuulira essente bannayuganda kati zibawa ekibuga mu revenue collection, essente ezivaayo bannayuganda zibaga nti atuweeyo ssente zaffe tutambuze ekibuga zeeyongeddeko. Okiwulidde? Ekyo also that is positive. Bw'otunuulira obuyonjo mbwogeddeko kakati street lighting, amataala signal lights, okulaba nti kakati emmoloka waliwo ebitundu ebimu zigenda n'oyimirira n'olinda ku munno discipline wegundi w'enguudo kati ewandegeya, Makerere, Hill Road, Ntinda, wali ku Lugogo bypass, Kololo. Nolaba ng'enguudo kuliko kati ku matala some bit of discipline ng'obukulembeze buleese ekintu ekyo. That is also positive. Eyo nayo nkyukakyuka. Kati bw'ogenda mu kibuga olaba nti ebizimbe ebimu bitandise okumenyebwa ng'ebirala bijja bimeruka. Kakati obudde omuntu kati bw'atwala okufuna permit okufuna ekizimbe kye okukola ki oluli batwalanga emyaka 5, 6, 7 ng'omuntu ne bakufuna permission kuzimba kizimbe kakati ettaka liryawo n'olinda. Kakati omuntu atwala ekiseera kitono okukola ki okufuna permission okuzimba. That is positive. Bw'otambula ku nguudo n'olaba obubonero obuli ku nguudo kati nti this is Old Kira Road, Guthrie Road, Kampala Road, nga kati waliwo signals era nga bw'ogenda ku Google Map kati kati Google ekulagirira bulungi Kampala Road, Serunjoji Road, Ali Road, Muhammad Road, yerinnya ery'Ekiganda bantu balibuuza ku TV wano wawa Ali Muhammad toba wali Ibrahim babuuza lyakika ery'ekika kaga ndiwegwe lituwe nze Kasujja Road Kasujja Road. That is also positive. Yes. Ochaba nezi flyover zigenda kujja. Olwaleero floods mu bitundu ebimu zigenze zikola ki? Amataba gagenze gakendeera. Saya Queen galemerawo ne ku Jinja Road. Tugenda gakolako mu nako ebibiri. Director omupya. Director omupya zaalimu. Mwami Kitaka mu program gye yafulumizza. Ekyo mwekiri. Owulidde naye kati bw'ogendako ebwayise ojja kulaba nga luli amataba gakubanga nnyo abantu. This time round gakendedde. Owulidde? That is positive. Kugamba waliwo ebintu ebimu bwe nga Kampala by'otosobola kulaba kubanga olina ekifaananyi ekirala oyagala Kampala afuuke London, oyagala Kampala afuuke New York, naye nga gyebiri. Kaakati there is some change. Waliwo enkyukakyuka. Naye oba oliawo change eyo eri slow. Etambula kasoobo. Sente tewali. Bwokati tutandikirawo ku kyesente. One of the challenges that tulina mu Kampala, government ne World Bank bwaba planning Kampala mu nsonga z'ensimbi, batunuulira night population, abantu abasula mu Kampala. Bwe baba bapulaningira basula mu Kampala kyokka nga be batono kubayingira ekibuga okukola. Abasula mu Kampala bayinza okuba nga bakunukkiriza oba basingako katono plus or minus 1 nga basinga katono million 1. Kakati government webe planninga Kampala planningira million 1 ey'abantu abebakamu. Yeyo index gye bakozesa abebakamu. Yes. So nga ate abakolera mu Kampala abeetaga services za Kampala, toilets, enguudo, biki byonna, obutale, obuyonjo, abaleeta kasasiro mu kibuga, abeki abajja okusanyukiramu, abanyweramu, abeetaaga amataala bali million 4. Kati ojja kulaba nga ssente ze tufuna okuplaningira ekibuga bwe tuba tugendera ku bantu bannyini ekibuga ziri a quarter of what we need. Kimu kyakuna kwezi twetaga kubanga owa million 1 naye abantu abakozesa ekibuga ziri million 4. Abakiyingiramu emisana ne bakibeeramu ne balyoka bakifuluma nga bakyafuwaza bakirese kityo. Toilets bazikozeseza zijjudde bazibreakinze kasasiro paaka abaka paaka ke tulina ka old tax park, new tax park.
owulidde zibbaasi ezijja eziva e Rwanda biki eziva e Sudan eziva e Zaire zonnaawo kati obusente bwo butono kati n'olaba nti obusente obwo butono bwe batuwamu tebusobola kuplaningira abantu miliyoni 4 era buplaningira abantu miliyoni ki mu kati facility zofuna muzeezo traffic jam ali mu kibuga traffic jam omu kibuga muno mwangu okumalamu senga tugula enguudo mu Kampala tugenda tuzikubakola nsi zonna abantu ne bafuna escape routes ne tubanga fenna tetukosa luguudo lumu Bombo Road, Kampala Road, Jinja Road. Buli muntu ava eyo nayo najava aloweza kukuba limuli okali oyinokosa Kampala Road, Jinja Road, Entebbe Road, City Square. City Square, Kampala City Square. What about other roads? Hakati awo tutyalemeddwa. Ebyo bikyatusomooza. Why? Kubanga esente ki? Ntono. Okiwulidde. Kati problem endaje tulina mu kibuga wayogedde ku ntalo tulwana ani azifunamu omukulembeze eyakavaako abadde nankulu agamba mu amulemeseza okukola wali omukwabo onze saagala nnyo kulowooza nti n'omuntu wakuwabula aba akulemeseza yageba nabyabufuzi banemeseza okukola neŋŋamba bw'owulira ne Ssaalongo wange no eyo ndowooza eyo njogera nkyamu era abantu banyi nnyo batuteekako endowooza nti bannabyabufuzi tulwana muli mu ntalo zokka no that is wrong bwe balowooza bannayuganda kimusangulire ogenda kumbuuza wano ebintu wano ku radio ku TV eno Salam TV ng'ombuuza ebinteeka mu system ebinchallenge ng'otali kukulowooza ebimu ebindaga nti senjoji wano olina ekikyamu kyokola onwana bw'okola ekyo oba okola ki mbankuwabula tereza obere mu system entu obuntereza obukulembeze bwaffe bonna bwa buli omu kutereza munne so mukulembera n'ogamba nti nfana kyange owekitiibwa Lord Mayor Erias Lukwago yabadde nnyo kufuwa front y'ekyo ne Jennifer Musisi lutalo lw'amaanyi si lutalo abadde agamba munne nti owaaye etteeka lino likyamu etteeka lya Kampala likyamu nina ebintu bye nina okukola nga nze naawe byolina okukola nga ggwe bw'oba olina kyoyagala okuteesa olina okiyisanga mu kanso yange so si ggwe kugenda kukola bibyo oba olina abakozi boyagala okuleeta mugundi muno ntegeezaako nga kanso naye tegere owulidde etteeka ligamba ndeetera accountability esente ozikozesezza otya ozifulumizza otya zikoze zitya kiki ekiremye egyo bayita accountability bannaye bw'oba okola ekintu goberera etteeka kubanga ita mu kawaayiro kano omanye ayagala nnyo amateeka muyita rule of law kubanga lawyer era nze wemajogera ne Ssaalongo Erias Lukwago ebigera by'amateeka simugenderako kuba omanya ajja kunfulula yewa amateeka naye webigenda mu social science embeera y'abantu eya bulijjo nokka n'ogamba nange ebimba kubanga oyo ye sayansi wange ye sayansi w'amateeka kati bw'avaayo n'akugamba nti etteeka ligamba bweriti ne bweriti akawaayiro bwekati gwe n'oŋŋamba nnemesa then there is something wrong with you toyagala kuwabulwa toyagala kuwuliriza banno wuliriza ku banno naawe olabe kikyo naawe bagambe kale kino kikolebwa kiti era orespondinge owulidde naye gwe buli bakuwabulako noga abannwana ne bakuwabulako noga abannwana yeyo embeera embi ebadde mu kibuga owulidde kyenvude bali nkugamba nti ffe tetuli balwanyi tuli bawabuzi we are just adding on what is there amazima gali nti etteeka lino lye tutambuliramu abaalikola era nga chief architecture yayo baali mu mutima muli mu background kubanga munteekateeka sikutegekera bannakampala nze ndi scholarly bwe nsoma ekintu I don't study the literary form but I analyze etteeka lino baaliteekawo kwagala kujja bannabyabufuzi mu Kampala aba opposition okusinga kubanga baali twali tujemamidde ebiseera ebyo byonna nakati that is the order of the day nga naye
wamamidde waggulu naffe twamamira. That is the right. Mwasalawo nti Kampala bannayuganda webeeyagalira munnayuganda yanonda anona nanzijawo n'ateekawo omulala owulidde. So bannayuganda bannakampala bagamba teekako ba opposition bawabule. Also socially be defending kubanga omuntu agenda okulonda omukulembeze aba naye ayagala kye bayita social and political protection. Aba n'ebigendererwa binaga kanteekeyo ajja okunjogerera n'ebyange bino jogerere ku musolo n'ebirala. Yes, and that is politics. The science of politics is survival. Bantu kubeerawo. Kakati president ne cabinet ye bali teteka ino lya Kampala nga kibali bagala kujjawo opposition balowooza banayiteeka bajja kumulamba opposition y'amaanyi bajja kutunafuya bajja tujjawo eri waggulu cabinet erenga efuga Kampala. Kakati ne ba disenfranchising banna Kampala. Disenfranchisement bakitegeeza ne baba bamene babajja ko obuyinza waabwe ne babafuula ng'ekifaananyi. Ekyo kyali kikyamu era kikyali kikyamu. Kakati zombera muteeka ng'eryo nga meya wa Kampala Central nenzija okugamba nti etteeka lino libi onzijeeko obuyinza bwange ndi kifaananyi njagala okukola kino na kino na kiri onnemesezza etteeka likyuke ng'ogamba nwana. That is wrong. Olosirutalo oyagala bwenkanya njagala bwenkanya njagala mirembe sagala kubeera mu Kampala Central nga nfuna milioni 7 9 10 milioni 2 nga sina kyenkola obwo buli azamanyi mba ndi azamanya banna Kampala. That is what we are saying. Nti etteeka likyuke kati amagombola gonna etteeka lino epya lyagajjamu obuyinza bisosonkole ne Town Clerk talina buyinza kati nva mukubira this morning mwala wange gundi Bella nabata agenda ku graduating njagala kukola wali kapate mu grounds waffe nkubidde Town Clerk ndi owayi ka ground ka wano ku Kobiru college angambya gende wa lule waggulu ku authority n'akaliwo gwe kootunuulidde nako kalina akafuga waggulu ku authority gy'olina okugenda okwako okasaba meya we Kampala osabe ka ground tosobola kafuna Town Clerk kalina buyinza olina genda eri waggulu. That is what we are saying. That is wrong. Ennyukuta emu kuba KCC yaliwo ennyukuta emu gye baateeka ku KCC eyo authority ye yatabula byonna Kampala ye kyankalanyiza emirimu gyonna. Yes. Kanolabanga fe ba meya olw'etteeka eryo ebbi tuli irrelevant. Temukola. Ati kye olugwena kyo tusabiriza. Sukaali owange gwenywa mu office bampa voucher everi waggulu ku authority nsooka gisabiriza. Omala kuwandika requisition byonna ng'osaba busabi. Ne Town Clerk wange tabimanyiiko sera kati nze Town Clerk wa Kampala simanyi mugaso hali irrelevant. Kati irrelevance government ya Museveni bwe yali ejja yagamba eyagala ku enhancing people's participation in their politics okola nga abantu bayingola okwenyigira mu politics okuva wansi. Owulidde ngeri nti bayita decentralization nge good governance lweyimba government lwe yayimba nga good governance obukulembeze obulungi ng'omuntu wa bulijjo nga bagamba bottom up approach decision making nga ziva wansi nga zambuka kati government ekyo mu Kampala yakijjawo lwe lutalo lwerwonze bw'omala okunjigiriza decentralization n'oginjigiriza okumala emyaka 3 bwe gutuka mu 3 n'okyuka kati decentralization n'otandika ogijjawo ng'onzizayo ku katabo ke nasoma Animal Farm embizi bwezagira ensolo onosonye okulya ku kigambo ekyo naye akatabo kagamba mbizi Snowball ne Napoleon zaali mbizi sibe gwali ngamba katabo Animal Farm wakasoma nakasoma k'ekitundu lekera okusoma ebitabo ng'olusoma ebitundu tojja bimalayo agenda okulaba nga nze embeera eyinza okufuula okulemesa okufuuka Salongo mu kumanya obukodyo nga mbusudde ebitabo osomako bya kitundu akokoka kakati akatabo akozi wambiza ezo zagenda ne zaba embeera embi bwe zalaba embeera embi ne zigamba tulina okuwamba yali Jones nyini faamu tulina omuwamba kubanga atuyisawo binga ebisolo ali amagi g'enkoko tutatuwa mmere emala ebisolo ne bigamba tulumba ne ziteekawo n'amateeka nti 2 legs bad abalina ebigere amagulu abiri mabi 4 legs good
nezigamba tetujje nakwebakanga mu buliri nezigamba tetujjanga nakulya ku lya kisolo kyonna wadde tuta ebisolo nebigamba kale nebijoininga ebisolo nebirwana nebiwamba nyini faamu yali abiremesezza okuba mu bulamu obulungi naye bwe byamala nga bimaze okukulembera biwambizi Snowballs Napoleon ne bakyusa amateeka mu bubi kati nga bagandise embeera obuyinza butandise okuba corruptinga ne bakyusa amateeka ne bagamba all animals are equal nti ebisolo byonna byenkanankana but others are more equal naye waliwo ebisingako ku binnaabyo baleeta etteeka eppya ennongoosereza eya 95 bagenda okukanga bitandika n'okulya ku magi bagenda okwaba nga so bitandika n'okwebaka mu bitanda byabali bye bagoba embeera eyo nkyamu akatabo ako kanzikiriza nnyo ebintu ebyo era bw'otunuulira kati bye bigenda mu maaso ebintu ebyo bye bireeta embeera enkyamu nti nze bw'onjigiriza decentralization n'onkakasa dda nti decentralization yennungi ne wayita emyaka 35 n'otandika ate okwekyusa n'otandika okuleeta etteeka nti all animals are equal but others are more equal Kampala n'ogidecentralizing etteeka n'olikyusa nga bannakampala ng'oyagala obajjako obuyinza bwabwe that is bad kakati nze bwe njogera ng'omusajja omuyivu ng'omusajja amanyi ng'omukulembeze ayagala okuba nga Uganda etambula bulungi n'enkyogera nti oyo alwana that is bad twagala kuwumulamu Kampala yali atya ku NRM waliwo eyasikako entebe yaawo n'agitwala ani muganda wange Nyakana Kampala oyo yali atya mugeraageranye noono Nyakana naye yasanga etteeka ebbi naye limunyigiriza so ngowa NRM okunyigiriza tekwawula era yensonga emu lwaki wawulira nga akaaba amaziga n'emiranga era nakati akyakaaba etteeka ebbi eryo so etteeka bwe liba bbi terinyigiriza nze opposition nzekka terina kkala terinyigiriza nzekka linyigiriza buli munnayuganda abaawe kyekyo lwaki olaba olunaku olwaleero omwana ono omutegedde aliko ensonga ono akugamba people power mwebereremu people power kitegeeza mwe abantu abanyigirizibwa regardless of who you are muveeyo tulwane as the people as Ugandans tulenga embeera ekyuka tweberere neka program kamwe people and power nini ngamba wayi mwabadde ki tuleke ya meboza ake twegumye people and power program mukeeze ensonga mu nsonga ndine meya wa Masekati g'ekibuga ekyomukulu Lord Mayor naye nga no si Lord Mayor otonkubise ngambye ekibuga ky'omukulu Lord Mayor naye nga oli Masekati nze ndi kannamunjoloba meyo mutono ye division esinga obutono muzona sebe bitiibwa biba bitiibwa kuliko Lord gundi ngalabi teyenkana namunjoloba ne gundi Bakisimba teyenkana ngalabi kati bwoli bwabanga Bakisimba nze ngani ngalabi tosobola nti byenkana niwankubadde omukuba ne byetabula obulungi biwomesa oluyimba tugenda kumulamu katono nnyo ate tukomewo twongere okutunira ensonga endala nyingi nnyo nnyo nnyini ddala ebintu bwe biyimiridde Kampala gwe bw'omulaba ye tulabanga wabaddewo kusika omugwa wakati wa wayinza okuba waliwo obutale simanyi oba bannakampala basise okubateeka mu butale obwo simanyi oba bakyalimu eri embeera twalabako gye buvuddeko awo nga omukulembeze abakyaliddeko mu kibuga simanyi oba nabo ng'omukulembeze waakyo yabirimu tugenda biraba byonna tukomewo tovaawo munaffe kulikayo mukuwumulamu okyali ku lutimbe olw'emirembe Salamu TV program omukeeze ensonga mu nsonga tubeera naawe okuva ku bbalaza okutuuka ku lwokutaano embeera za bulijjo ze tubaamu bw'embeera n'emmeeya ono mba njagala omuntu ono wa wansi atandikirwako gwe tuba twogerako ebyenfuna bye biri bitya abo be basingira ddala okutawaanya bawansolo bali b'owulidde abaali baagala obwenkanya ne balumba okuwamba so oluvannyuma ate so ndowooza bwe tubeera bwe tuti nga bannayuganda bali mu kirira yambuka adduka kiyinza okuba birungi si birungi Kampala Central Division meya gwe nina wekitibwa Saalongo
Charles Musoke Serunjo gikaawonawo nze bwe muyita munnakamwokya wakulidde era waatuula mu Kampala okutwalizaamu tulabye nga ekizibu ekibaddewo mukulembeze bwakyaddewo n'ebimu ku byamuyisa okujja mu Kampala Central kwaliko bino wammanga simanyi oba mwaba abakulembeze oba mwali tembiraba nti abasolooza kasasiro banyigiriza abantu b'ebizimbe mu kibuga za Arcade mwenga abakulembeze simanyi we mugwa gye bali Kampala abulamu ebintu facilities eziyamba omuntu abakyala bagamba nti temuli kafumo bayinza gamba nti olubuto lumulumye wano aleme okuzaalira mu paaka ng'atwalibwa emulago abeeko n'Arcade we bamwambusa azaaliraawo obuyonjo nga bulabika ndowooza bukalubyemukko n'ebizibu ebirala byali bingi nnyo naye nalabanga kyali Maria ga Nsimbi oba mutunudde wanga ekibuga kiri mu kupaala nga nseenene buli omu asikamu kake muli luddawa nga Saalongo oli luddawa ssentebe meya wa Kampala webale nnyo ssebo ekibuuzo ky'obuuza kirungi ate kiri fundamental. President yes yakyala mu kibuga okusookera ddala president mu nsi zonna si mu Uganda wokka yabeera fountain of honor mwamala okulayizibwa ye mukulembeze w'okunti fountain of honor omukulembeze w'okuntikko fountain mu Luganda kiki nkitwale ntya Oluganda lwange lwagala kumbulako naye kwegamba gwe mulamwa gwe mutwe buli omu gwatunuulidde ogw'okuntikko okuvujjirira amatabi gava okwe gatambula. President buli wagenda aba asuubirwa okuvaamu ebintu eby'amagezi ebiyamba eggwanga ebiri strategic nga bigenda kuyamba eggwanga. Ekyokubiri President buli wagenda asuubizibwa okuba nti kakati akoze research emala nti byagenda okufulumya bigenda kuyamba eggwanga naawe waalaze okukula basitula oba bakulaakulanya. Era nze President buli wengenda okumuwuliriza oba buli wemulaba ekyo kye mba musuubiramu ekigambo kya kasasiro. Muganda wange nze nagenda okulondebwa okujja ku kifo kino ekyobwa meeya nasanga KCCA tekyalina bimotoka bimala kuyoola kasasiro mu kibuga naye ng'etteeka liŋŋamba okukuma ekibuga nga kiyonjo. Nasanga KCCA emaze okuteekawo enteekateeka ng'enteekateeka eyo egamba nti kasasiro ayoolebwe ba private collectors. Nabugabo home clean ewange tulina Nabugabo home clean consortium eyo yalemeddwa yaganye era emoloko nasangayo enkola eyo nga weeri naye enkola eyo amanyize njagala okuba omwesimuze ebiseera ebisinga mukulembeze bwange saagala kusasamaza abantu nakubalimba bintu bitaliyo era wano twogererawo mazima kubanga buli omukulembeze bw'ovaayo n'otandika omanyi ffe bakulembeze twagala nnyo okwogera ebyo ebinawoomerwa abantu mu matu okusavuwaza enkya bagambe nti obadde obayamba olw'ebigambo ebirungi byogedde bisavuwaza bakuwa akalulu okomewo naye ensongi zaawa mabega. I don't want that. Toliwo okukuuma akalulu no wadde okaagala nkaagalira ddala era nkaagalira ddala naye nga nkaagala ndabe nga ndekaligase ng'ekibuga kyaffe kikyukako. Kaakati waliwo etteeka lye bayita Garbage Ordinance Act 2000 erifuga kasasiro. Etteeka lino teryateebwawo KCCA. Ani yalireeta? Etteeka lino lyateebwawo KCC nga liteebwawo omugenzi John Sebaana Kizito mu 2000 nga meeya ne baliyisa. Etteeka eryo ligamba nti obuvunaanyizibwa bw'okuyoola kasasiro buli eri oyo nyini kibuga nyini kasasiro nannyini kasasiro obuvunaanyizibwa yalina obuvunaanyizibwa okuba nga kasasiro amuvaako n'agenda gyali supposed okuyiibwa. So kitegeeza nti nze ndabo oba nsobola omwetikka mwetwalireyo oba mpita
kitongo kampani yo nebaawo kaakati lwakuba tosobola mwetika mwetwayo n'obudde tobuyina KCCA eva ekuteerawo enkola n'ekuteerawo abantu private collectors abajja okutuukirira bakutuukire bagambe leeta akasente teke ku mmotoka eno kutwayireyo nga ekintu kyava mu kyava mu mbeerera ya kolera gye waliwulira yigaba mu mawana akalulu lwa kolera ne bamusenda paka Bushenyi ne bamusenda paka gye yagenda musajja wattu he was a good man naye obuyonjo bw'ekibuga bwamulema era mu campaign nga bayimba kolera Sebala n'afuna enkizo n'ayitawo Sebala n'afuna enkizo n'ayitawo Sebala n'aba kolera has become a topic batekawo etteeka eryo garbage godness act kakati obuvunaanyizibwa okutwala kasasiro okusinziira ku tteeka eryo kubanga tukulemberera mu mateeka bwekyo bwe kyaleeta kakati ne bagamba nti ebibiina bino ebikolektinga kasasiro ebyateekawo oba byetwateekawo saagala nkyejjemu byetwateekawo ng'omukulembeze I have to own up naye banga nakisanga weekiri nga sinze nakiteekawo bwe mba nga kye nasikira I have to own it up naddala nga ndaba nti kigenda okutuyamba kaakati abantu balina okusasula naye ne bagamba ebifo bino eby'emizigotta kamwokya gyembeera Kisenyi Kagugube Mengo emanyi ebyo ebirimu abantu abateesobola buli muzigo omuntu ajjanga kusasula nusu 100 olunaku zaava ku nusu 100 okutuuka ku 3,000 zaava ku nusu 100 buli lunaku bw'ozigatta nnaku 30 nezifuuka siringi 13,000 olunaku okutwalira kasasirowo nti oba osobola okuwaayo 10 gw'okozesezza olunaku osomukuŋŋaanya n'omuteeka wali very good ebifo birina kasasiro omungi nga hotels ng'amalwaliro and whatever bo ne bagamba netuteekawo range nti mujja kusasuza range okuva ku 3,000 paka ku 3,000 okusinziira ku obungi bwa kasasiro naye nga mu bitundu bino eby'emizigotta kasasiro abantu basasule sente ntono kuba tebasobola era concept gye twateekawo ng'egamba nti abali abagagga abasula eri kale bakabasasuleko sente nyingi abekololo nakasolo okusubsidizingira okukendeeza ku sente zino 13,000 kubanga 13,000 tezisobola kutwala kasasiro kiteezi wala nti gwewaddeyo kasasiro 13,000 neteri liita y'amafuta ya 13,000 ejja mutuusaayo naye kale bali abali obulungi kabasasulireko batoopinge wano eyo ye concept problem kyeriwo one tife bannabyabufuzi tugaana okuwuninga app ebintu ne tubipopularizing kubanga twagala okubeera popular so bannabyabufuzi bangi enkola eyo babadde bagirwanga mukibuliza muli nga naawe okimanyi nti kikyamu naye olw'okuba oyina okukuuma abantu bo temukwata kuba bodaboda temubasasuza kasasira abalonzi bange kati abantu netubawa wrong impression ti actually ekintu kimufo ky'obbannyonnyola obulungi tu nabano abayozi ba kasasiro nabo babadde bagufudde mugano okubba bannayuganda nga sente bakyajinga nyingi kyetwabagambye bakikomi anti mubagamba naye etteeka mu mwenyini mwe mwaliteekawo enforcement yaffe eri week nafu twabagaana okukwata abantu mbutaleese kasasiro omukwata omusiro omuteekeko siru ekyo tekikkirizibwa waddembe omwetwaliro omuteeka yonna gy'ayagadde gwe kasita tusanga nga si waddembe omutwala omuteeka genda wayagadde kubanga webawa eddembe eyo bamusuula mu compound z'abalala bamusuula mu myala bamusuula mu toyesi z'abalala enkola yeeyo kakati gwe nabugabo oli bw'agaana jangu ewaffe mwe muvunaanyizibwa okubuuza okugenda okulondoola so si nabugabo yalina kukola mulimu naye ekirala bakubawo endobo nebiwera mu kifo okujja naku emirundi 2 wiiki nakubawo endobo najja lumu wiiki okusevinga amafuta ate yona tugenze tubirectifying nebikuŋŋaana naye nga ki ekyaleeta ekyo Kampala Capital City Authority teyina busobozi kuyola kasasiro emmotoka tekyayina kakati pulezidenti bwajja n'agamba nti sigimanyi nabugabo sigimanyi Kampala City Council yeyina okuyola kasasiro yamanyi KCCA yeyina okuyola ate nga fe
fe etteeka epya KCC Act egamba nti fe tumanaginga city on his behalf mulinga abayambi tuyamba ye yennyini kibuga etteeka obuyinza bwali wa ye obuyinza yabusitula n'abwe era etteeka ligamba the city will be managed by central government. Central government ye managing ekibuga ekitegeeza owokuntiko ye president mu kibuga kino yetteeka kati yetuliwo owulidde lyeririwo eryaleetebwa mu mutima ogutali muki era feno wansi nze road mayor we manage on behalf of central government. President novayo noyogera ebyo ng'ate okimanyi KCC eterina bimoluka oba mukyamu. Nze sigamba nti enkola eno esigalewo nti abantu bakole ki abantu basasule kasasiro yes. Naye kati mu mbeera eriwo yeekola otherwise ojja kusanga nga ekibuga kyonna kivundukolera komewo. Ekitegeeza kyesaba President Museveni kiri ekintu kimu kiriwa President Museveni nga ye fountain of honor nga kati ye senkulu mu kibuga ye senkulu wa era nawuye bagamba Jennifer Musisi senkulu yali nankulu tasobola kuba nankulu ne senkulu senkulu kati aliwo mugogera ku tteeka lino si kitaka President Museveni etteeka Kampala lyamuteeka wa President Museveni ye senkulu kati njagala era musaba era bampuliriza bonna kyemanya abantu bannyo bampuliriza abamutuukako eyo n'abandi bamanyi President mugezi nnyo ateekawo abantu bawulirize zi TV kiboogera. Nze Sserunjogi Charles Musoke Saalongo meya wa Kampala Central kyensaba President Museveni nga fountain of honor atwongeze sente omusaala sente ez'okutambuza ekibuga ekyo kimu kubanga this is the city we have. Ekyokubiri ku kasasiro atugulize alina emikwano mingi nnyo egy'aba China egy'aba Japani egy'aba Korea atugulize ebimotoka ebyola kasasiro ze mu Kampala Central mpayo ebimotoka byange nga 10 wa 12 kati olina bimeka nina bino ebikadde by'endabi byakutukira wali ku Central Division webale biyita ebikadde ebyakutukira ku Central Division kati ebikadde ebyakutukira ku Central Division President Museveni byangamba nkozese bitambuze ekibuga that cannot happen. Era kyovola bonna kwa Euro President Museveni yakola utterance eyo kati ekibuga kikyazzemu okujja mawala kubanga abantu abakediyazi bagenda ne bagamba abantu ite musasula kasasiro ate musasula kasasiro bannayuganda twebereremu olwo kasasiro nze muyole ntyanga meya ntunde ente zange ntunde endiga zange kwata wilibaro gwe mukulembe kwase wilibaro ewe ez'omumba ekibuga kino bannayuganda kibuga kyaffe ffenna me and you tetugenda kuyita wano b'Amerika Bangereza kutulongooseza kibuga. This city belongs to us kyaffe bannayuganda tulina okwebeera mu ntegeka kino kikyamu njagala ekibuga ekiyonjo saagala kukolera abasuubuzi abagamba temusasula kasasiro abasuubuzi bano bebasinze okutambula ensi yonna ne bagimalayo China Japan Korea Malaysia muwe mugenda eri Malaysia Korea Japan biki gye mugenda nkola ki gye musangayo ewegombesa nti Beijing anyirira okusinga Kampala Vanju ate magana ati Vanju ate magana Vanju abasuubuzi gye basuubula owulidde so nze nali wano Winchester sebongo omuntu omulaba ayagala ekibuga ky'okubeera ekiyonjo esente ezigire eziyonjo esula kasasiro bazijjana ku musala ziva eri mu banka basalira eri ekibuga kye kibeera ekiyonjo basala ku sente ze bank kivaayo biri automatic gas biri automatic masanyalaze biri automatic gezaako gaveeko oba oleme kuyoola kasasiro ovudde ku munamwa. Bannayuganda we must own up our city. Obulwadde bumu obwatukwata bannayuganda we don't own. Bannayuganda meya oyinza oga nti tetuowninze but baweddemu amaanyi atunuuliranga nankulu afuna obukadde 47 n'atunuuliranga yefaako ndoza yekka. Ekyokubiri sente bwe zibanga ntono ogamba Nakampala alaba anyuunyu nti w'omusolo ogw'amaanyi owulidde kubaawo omusolo sente ezo kyebeebuuza ddala zikola ki? Kyebeebuuza bakolerera balimu kubawa musaala mungi oba
Kampala tasobola kubeeraawo ng'abantu bafuna ku busente obutonotono ne mumuyonja. Kisoboka ate tekisoboka. One of the biggest problem challenge mu bakozi abaweza botoma kwe kubawa obusente ne batamatira wano. Muwo omusaala omutono n'atamatira n'asiba enguzi mu kibuga. N'ayiiya n'asiba enguzi mu kibuga n'atandikanga ne ssente z'enguudo kwalya. Kwanywa. Munnayuganda oza ekigambo ekyo kiwulire ekibaweesa omusaala bali omungi. Yes. Nze I don't have a problem. Nze nga Sserunjogi. With omusaala gwabo. Sina problem muntu kufuna musaala n'akola ekyo kyali suppose okukola mu butuufu n'atalya nguzi n'atadya ssente za nguudo zirya. Owulidde? N'atadya ssente za ddwaliro za siriimu zibba. Owulidde? Kubanga honorable omuntu ng'omugaye nti genda okole ebintu bino ng'amanaginga buwumbi na buwumbi bwa ssente. Owulidde? Njagala nko ekyo okulabako senga tuli mu ruumu eno bagamba gundi muno mujjudde ssente omulimu gw'okukuuma ssente ezo billions and billions n'otwewali n'ekibundu naye nga gwe bakusasula $300. How do you feel? Pulira ddala njagala nziyolemu nzitwale. Pulira bubi mba pulira bubi. Era okola omupango oziyolamu. Nze ekikulu si ssente meka ze bakuwa. Of course abantu balina okuweebwa ssente ensaamusaamu so si ezisukkiridde. Naye ekikulu kiri nti akola ekyo ekisaanye ekyo kimu. Ekyokubiri bamuwadde essente zisaana okukola ekintu ekyo. Kati kasasiro nze President Museveni njagala mu kifo ky'okujja mu Kampala bannakampala atusasamaze ku kintu kya kasasiro. Kati njogera ku kya kasasiro. Nze musaba mu bwesimbu n'obuwombeefu ffenna twebereremu. Nze bwampita ku kya kasasiro engeri gye tugenda okutereeza mu Kampala mu kasasiro nja musisinkana. Temwagala musisinkana kyovula ye bwajja agamba abo tebandaba. Nze tajja kunsinkana wali ku street nakasero wajje angira ati akusense bulirawo. Kati senga nali waawo ebiba byayogera yaleeta nfuula ekisiru bw'aba ayagalanga strategically to plan for the city. One ku nsonga ku agenda okwongeza ekibuga ssente. Ekyokubiri kasasiro management of kasasiro. Ekyokusatu tuzimba twongere okuzimba emyala. Ekyokuna tuzimba enguudo. I am ready to go and meet him kubanga ekyanondesa byebyo agenda yange era bannakampala mbanyonyola nti namusinkanye ku nsonga bwesi ekyavuddeyo tugenda kufuna emmoloka 2 ebiyola kasasiro sente azijje ku trillioni 3 zizze ku trillioni 600 kubanga Lord Mayor Lukwago yaleeta ekiteeso which is good. Yagamba nti Kampala yesinga okuvaamu sente nyingi. Kubanga bagamba nti ku GDP contributing is it 66%. Nagamba kale ku sente zonna ez'omusolo eziva mu Kampala URA ebiki fe government etuweeko oba yagamba 1%. Yes, yasaba 1%. 1% kuzonna zijje mu Kampala kubanga ziva waffe. Olabe otukyusa ekibuga kyekinyiza munnakampala bwe yayogera musajja watu Lukwago bagamba alwana. What a brilliant idea. Zentalo tuga nti bo banyumirwa ntalo. But this is a good idea one of the leader brings as a strategy to develop the city. Kampala meya njaga tuddukeko katono nnyo tunatera okunyuka. Batuwongereyo ku budde. Kati abakulu ba KD bano nze ekintu ekikwata ku gundi ku mayumba gaabwe rent obusuubuzi obupangisa sente okusasula mu dola bekyokubanyigiriza. Ekintu ekyo ate tekiri mu mandate yange nga meya. Kiri wani? Ekintu ekyo kiri mu parliament. Parliament yeyina okuteekawo etteeka eriregulatinga ffe ba landlord. Naye government eno yennyini yakola kye bayita liberalization. Ne liberalizing kwegamba neteekawo nti free market economy. Buli muntu alina kyalina akiseere okufuna kyalina. Seera kyolina ofune kyotalina. Kati ekyo tekyakoma ku kyayo ono gwompadde simu kyalira mu bintu bya n'amayumba. Kakati ekyo parliament era olunaku lwajjo nabadde ne Honorable Muhammad Nsereko, member of parliament wange, ne tukiteesaako bulungi. Honorable Muhammad Nsereko n'aŋŋamba nti agenda mu parliament asigazeeyo ebintu 2 amatire ng'ekimu ku kyo ayagala okuyisa gye bayita private members bill. Si eyo private members bill yemuluma eyo emuluma regulatinga eteekawo
gundi properties ba landlords sente meka seals zebalina okusasuzanga abantu mu bitundu ebyenjawulo kubananyi ku bifo byabwe bakuwa range nabaga nti no mwemba nga muli mu kololo ennyumba bweziti range ejanga kubeera sente bweziti kamwocha range sente bweziti egindi range sente bwezityo katanga bawawa sente bwezityo libere teka naye awatali teka Munakampala munakedia ajja kukaaba akabe kubanga talina mwakwatira landlord nga amusedde kubanga free market ki economy oli waddembe okubeera mu nyumba yange oba ogivaamu ye muntu okuleeta n'asasula akakadde ne bamuwa lisiti ya mitwalo 2 oba obutamuweera okiwulidde so Muhammad Nsereko yansanyusizza era mumusaba ekintu ekiyaŋŋambye akiteeke mu nkola abantu ekyo kibayambe kubanga kyetaaga police kyetaaga tteeka oyogedde ku kya health facilities abakyala bali bubi bazaalira mu paaka ndaba nti omukyala nga bazingawo buleesu azaalire mu paaka omuli Ssaalongo kakati ekintu ekyo era nga KCC effect bakirengera netukwatagana ne gavumenti netuzimba eddwaliro lyawa eryaffe eryo mu Kisenyi tukya Kawempe awo wafiira abakyala nga bazaala abasawo tebafaayo kakasita ddwaliro mufa kuzimba bizimba abantu bafiira ogamba abafiira awo nga bazaala naye abazaalirawo nga tebafudde n'abo abafiirawo abazaalirawo nga tebafudde basinga ki obungi that is good positive kakati bano abafiirawo ekyo kati kyetulina okunoonyereza kutulabe kiki ekyetaagisa naye nga one of the biggest challenges eriwo nti health facilities mu Kampala tulina ntono naye kyo kireeta health facilities zaffe mu Kampala okuba entono yes eri mu ebifo nga Mpigi Wakiso Mukono tebifuddeyo nnyo kuba nayo bizimba zi health facilities nga eyo Kawempe kakati eddungi olisanga Kawempe bodde bombo teri bogende Wakiso teri maila 2 around teri kakati facilities zaffe ne zikola ki ne zibeera overwhelmed n'abasawo ne benyiwa kakati solution eri nti ffe mu Kampala Central eddwaliro lyaffe ery'omu Kisenyi tugenda di upgradinga owulidde tuyambeko naye nekyo tekijja kuyamba tusaba gavumenti oba nsaba gavumenti amalwaliro nga lino ffe KCC eryo tusobodde okuzimba mu Kawempe naliri Kisenyi lye tulina ba-upgradinge ku malwaliro agatwetoolodde nagana agaffe kale gafuukeko lifaalo ng'oli asooka kulemerwa ddala eri biganye alyoka ajje naye nasanyuse waliwo program gye nawulidde etandise omanyi wemba siri mu politics mankola mu kitongole kye bayita Kamwocha Christian Caring Community Kamwocha Christian Caring Community wane Kamwocha opposite Catholic Church nawulidde nti kati nezo zi NGOs ezina ku bulwaliro obutono kati bazikiriza zitandike okukola maternities era kati bwogenda wane Kamwocha Christian Caring Community ku ddwaliro lyaffe kati tuzalisizaawo owulidde era kakati nsaba NGOs ezimpuliriza kubanga waliwo ebintu ebimu gavumenti betasobola kukola because of resources ze NGOs ezimpuliriza nazo zitandika kati okuteekawo maternities kati nga ttaso hiteekewo owulidde eyambe ku bantu tulina bannaffe abalwadde ba HIV abazaala ate nga tebasobola kubeera managed bulungi mu malwaliro gano amala tebabategeera mubateereyo maternity Kamwocha kusandika yo miteekeyo ebitongole ebyannakiwa biteekeyo ekyo kijja kuyambako ku gavumenti okuba nga solution eyo ejigira nga gavumenti wekyalowooza okuexpandinga yetaata Amina tujja kufuna akadde akalala twogere ku nsonga z'obutale bannakampala balabika mutembeyi tetumukonyeeko tetukonye ku butale solwe nkuyita ndooza ensonga zitegede zitugenda okwogera ate ezo njagala nnyo otereeza ekibuga oleko omukululo tuleme gwe okujjukira nti kaawona bamufumita ekiso naye nga munnakampala akaabye bukaabi nsaba tusibule eggwanga ate tugende mu mirimu emirala okusookera ddala njagala kwebaza management ya Salam TV management ya NBS tuli mu Next Media muri Salam Sanyuka NBS Next Radio n'ebirala mbebaza olw'okutuwa emikutu gino netunyonyola bannayuganda mbasaba mugende mu maaso ne mutukoowa
kubanga ffe nga bannabyabufuzi bwe twogera abantu batuwuliriza naddala bwe twogera ebintu ebiriko omuki omulamwa mbeebaza mwebale nnyo mwebale ddala bannayuganda mwena badde batuwuliriza mbeebaza mwebale nnyo mweyadde okutuwuliriza mbasaba mu mwaka guno tubeere bakkakkamu okuba abantu kulembera eggwanga lyaffe bulungi mujje mutuwabule muwabulwa ffe tuwabulwa mujje mutuwabule abatateredde mutuwulire wano Sserunjogi Saalongo mukyuseemu wano na wali ate nsaba abakulembeze bannaffe tukulembera nabo naddala omukulu director omupya Kitaka bwe tukuwabulanga togambanga nti ntalo naawe tuwabule tulyoke tufune obukulembeze obunaatwala Kampala mu maaso abantu baleme kulowooza nti tuli mu ntalo mbaagaliza omwaka omujja omulungi omukama abongere emikisa abawe okumanya n'okutegeera n'enkulaakulana ennungi ey'emirimu tugenda kati ebbugumu ly'obukulembeze bululu abaagala okwesimbawo litandise naye ekyo kirungi nnyo tusaba bonna abaagala okwesimbawo mu bifo ebyenjawulo tubeere bakkakkamu tulyoke tufune abakulembeze abakkakkamu abagenda okutambuza eggwanga lino fe obuvunaanyizibwa bwe tulina era n'obuvunaanyizibwa President Museveni bw'alina kutereeza demokrasi okutereeza bamisaayi mito basange nga politics ali leveled bajje bakulaakulanya eggwanga era mbasaba mwe nabagenda okwesimbawo ekyo bamuteeka mu bwongo tetulina kutereeza ggwanga lyaffe in terms of democracy okukola platform bannayuganda bwe banaakuliriza eggwanga lyabwe mu bwenkanya n'emirembe twebeereremu sebo bale kujja webalire ddala amina webale kumpa mukisa ogwo amina sebo tubadde olunaku olwaleero mbadde ne Saalongo Charles Sserunjogi Musoke meya wa Masekati g'ekibuga wa Kampala Central Division olunaku olwaleero twagadde nnyo tunule ku nsonga za Kampala ekibuga bwe kiri era tuzitunuuliddeko ezimu inshallah tujja kuba tetwongera zitunuulira endala kuba ffenna twagala kibuga kiyonjo twagala kuba balamu twagala kuba bulungi n'abantu okukola obulungi kale njagala nkuteere wano kusibulire wano nze Ibrahim Ali nze Lord Kansala ajja awo Segirinya waali Kawempe North Constituency batukubiriza tulowooze nnyo ku kukyusa Uganda era twagala kukyusa Uganda tetuli kikeerezi twebeereremu osanga tunaakyusa enkyukakyuka leka zitunuulira muntu wabula awo wennyini wooli kyebando kamwokya wa wobololezaako ennyo kwagaliza byonjagaliza Musini Kalisa mbereddewo okulanga tutambuza programu eno mugana ngakira mule Junior Control Room omuntu wa wansi Muhammadu Nsimbe n'abalala bonna okulanga tutambuza pera bulungi akume wangala isabasajja